Ku ssaawa nga 3:00 ez'enkya ya leero, bbaasi y'ekitongole ky'amakomera egobye ku kkooti enkulu wakati mu bukuumi obw'ekitalo. Muno mwe mubadde abasajja 13 abavunaanibwa omusango gw'okutega bbomu mu Kampala mu July 2010 ekyaddondo rugby club ne Ethiopian village mu Kampala ezaafiiramu abantu 76 n'abalala bangi ne bagendera ku bisago. Ng'omusango tegunnatandika kukwajja, omulamuzi Alphonse Owinyi Dollo ategeezezza ng'abasibe bwe bamaze ebbanga eddene mu nkomyo kyokka nga tebasalirwanga, era n'ategeeza ng'omusango bwe gugenda okuddukira ku misinde egyayiriiri. Ekimu ku bibadde bikyasibye okuwulira omusango y'enduulu abawawaabirwa gye beekubira mu kkooti etaputa ssemateeka nga baagala eyimiriza okuwulira omusango olw'okubanga mu kiseera we baakwatibwa bagamba nti baatulugunyizibwa. Wabula mu October w'omwaka oguwedde, kkooti ejulirwamu awatali kwesalamu yawa kkooti enkulu olussa okugenda mu maaso n'okuwulira omusango guno. Olwaleero nga lwe lunaku olw'okuguwulira olukulembedde, waliwo enkyukakyuka ezikoleddwamu oludda oluwaabi ku bawawaabirwa, kwongeddwako omulala ayitibwa Dr. Ismail Kalule, ng'ono asomeddwa emisango 88 egyekuusa ku butujju, obutemu n'okugezaako okutemula. Okusinziira ku ludda oluwaabi, Kalule yagambibwa okuba nga ye yatambuza bbomu ezaategebwa ekyaddondo Kabalagala ne Makindi. Emisango agyegaanye. Bannamateeka abawolereza abawawaabirwa abakulemberwamu Caleb Alaka, abavunaanibwa 11 bobongeddwako omusango gw'okukolagana n'okubeera ekitundu ku kibiina ky'abatujju ekimanyiddwa nga Al-Shabaab. Wano oludda oluwawaabirwa lusabye kkooti esooka ewummulemu basobole okwegeyamu ku butyayi embeera bwe bayinza okugikwasaganya. Oluvannyuma lw'eddakiika 2 kkooti etudde buto era obujulizi obusooka obulume 13 ku misango 92 gye balina okunnyonnyola bwanjuddwa. Mu buno mubaddemu alipoota z'omusawo ezikakasa nti abantu aboogerwako nti baafiira mu ttemu lino ddala kituufu baafa. Mustafa Luima nga y'omu ku bavunaanibwa, omulamuzi asabye ensonga y'omusango gwerowoozebweko mu ngeri ey'enjawulo kubanga ye teyenyigira butereevu mu misango egyogerwako okuggyako okusirikira baganda be 2 be yali akwese nga poliisi ebawenja. Ekibonerezo ky'omusango gwe kya myaka 3 kyokka nga kulimanda amaze yeena n'ekitundu. Omusango gwakuddamu okuwulirwa ku lwokuna lwa wiiki eno kyokka ng'omulamuzi alagidde wabweru wa kkooti wasibweyo weema n'entimbe za televizion abantu abaagala okugoberera omusango guno gye banaatuulanga. Abavunaanibwa nabo baakukiikirirwanga omuntu omu munda mu kaguli ka kkooti ng'abalala bwe bagoberera ebigenda mu maaso wabweru ku televizion. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.